Pulezidenti Museveni alabiddwa enfunda eziwera ng'atambula n'omudidi gw'ensimbi kwatola n'agabira abantu. Newankubadde ssemateeka amuwa obuyinza buno, waliwo abatali bamativu ku nkola gy'akikolamu nga mwe muli n'omwogezi wa Government of Fono Opondo. Omuntu afiiriddwa muntu we, pulezidenti ayinza okumuyamba. Naye tekirabika bulungi. Pulezidenti ye kennyini bw'akwata ensawo ya ssente. Bw'akwata ensawo ya ssente n'azigabira abantu mu lujjudde. Ono akukkulumidde abawabuzi ba Pulezidenti Museveni baagamba nti bamulungamizza ku ngaba ya ssente. Tekitugaana okuwabula Pulezidenti singa aba alina kyetulabye nti takikute bulungi. Kubanga fene mu gavumenti ssemateeka etuwa obuyinza okumuwa advise. Opondo era ayambalidde ababaka ba Paalamenti naddala ab'ekibiina kya NRM baagamba nti be bamu ku baawabya omukulembeze w'eggwanga nga baagala okutuukiriza ebigendererwa byabwe, ekintu ekitagasa bannayuganda okutwaliza wamu. Bwetulanda ababaka ba Paalamenti kye basogerako okweyongeza omusaala, okwegabula, basaba sente za motoka, sente za insurance, sente za kino na kino na kiri na kiri. Naddala akabondo kaffe aka NRM mu Paalamenti tulina okweddamu okwetunula. Opondo abadde mu kubaganya ebirowoozo okw'okujjukira olunaku olw'okulwanira eddembe ly'obuntu mu nsi yonna okuyindidde mu Kampala. The politicians are now who are supposed to be our leaders are now dealers. They go to a caucus to cut out deals. Cut out deals, how much do you give me? Abogeza ab'enjawulo bambalidde gavumenti ku ky'okutyoboola eddembe ly'Abannayuganda naddala ng'eyita mu bitongole byayo ebyokwerinda. You just go on that search engine and you will see people being beaten, being lifted by even operatives that are not even in uniform. Nzo kugamba nti abantu abo bonna ba tubatuukako era mulabye emirundi mingi nga bana ababiri nalufenya olumu nanke nyini nagendayo ba ofisa bange bagendayo. Jingo Francis, NTV, kusawemu.